Omukolo gw'okutongoza okwewandiisa mu butongole okw'emisinde egy'okwetooloola ebyalo egya Kabaka's birthday run gubadde ku Bulange Mmengo nga gukoleddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Mu balala ababaddeyo kuliko Omulangira David Wasajja ng'ono ye muddusi omukulu, Minisita w'ebyemizannyo Henry Ssekabembe, ssentebe w'akakiiko akategeka emisinde era nga yakulira kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde family Robert Kabushenga n'abalala bangi. Minisita Ssekabembe asabye abantu bonna okwewandiisa emisinde gino kubanga ezimu ku nsimbi ezivaamu zigenda kulwanyisa obulwadde bw'okutonnya muyite fistula mu bakyala nga bwe gwali mu misinde gy'omwaka oguwedde. Abakulu b'omusolya mwenna, abaamasaza mwenna, abantu ba Kabaka mwenna mwenna, bannayuganda bannaffe mwenna, ba Buganda tena bwekoze bubi, mbasaba okuva ng'ennaku z'omwezi mwenda kunaku lwa bbalaza mu mbuga enkulu eno w'emejja kubeera wali ku kitongole kya New Vision ekikulemberwa Robert Kabushenga wamu ne ku kizimbe kya Ssaabasajja Kabaka Muganzi Waza. Kabushenga nga ye ssentebe w'akakiiko akategeka emisinde gino ategeezezza nti ekyenjawulo ku mulundi guno okwewandiisa kugenda kuba mu bika okusobola okulaba ekika ekinaasinga okwetaba mu mazaalibwa g'omutanda. Bw'ati asabye abantu okujjumbira emisinde gino. Kwe kulaba nti bwe tuba tuwandiisa abantu buli omu tumuwandiisa mu kika kye so Katikkiro tunaba tumaze tujja kuweereza likodi tulaba ab'ekika ky'abaasiibwa okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja. Noolwekyo munaaba mwagala na mwagala okulagira ddala nti musanyukidde bumujaguzizaako Ssaabasajja. Katikkiro Mayiga mu kwogera kwe asabye abantu bonna okwettanira emisinde gino olw'ensonga esatu okuli okujagulizaako omutanda, okukola dduyiro wamu n'okuba basale mu kulwanyisa obulwadde bw'okutonnya mu bakyala. Okusooka mazaalibwa ga Kabaka tuba basanyufu olw'ekyo, ekyokubiri tukuma emibiri gyaffe nga miramu, omwana w'embuga temumulaba, n'adduka emisinde mizibu era mumulaba agamba kyereka tokka olwanyisa obulwadde obwo ekikulukuto mu bakyala abakubakulunaokugwedde. Ebintu byonna byonna ebituwoomera bya butwa, sukaali, omunnyu, butto, butwa. Emisinde gino gyakubawo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokuna ng'enkeera g'emazaalibwa g'omutanda ag'emyaka 6 egy'obuto. Bino nga tebinnabaawo wasooseewo ab'ekika ky'endiga abakiise embuga ne bawaayo obukadde 5 okuwagira emirimu gy'Obwakabaka. Oluvannyuma Katikkiro atongoza satifikeeti empya ezigenda okukozesebwa mu kwanjula nga ziriko ebika byabo ababanjulwa n'abanjula. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Kabaka TV1.